Bannange. Aha. Tubadde tukyali awo. Nga kulashi tezireeta mukyala muzungu. Bannange mukyala muzungu musanze ku peji ya Nkunda. Bannange mukyala muzungu ali bulala. Bannange. Mukyala muzungu ali bulala abagambye ye omusajja we si mwavu. Omusajja we takwata manyanga UST. Omusajja we wa Euros. Firiji eyiye juddemu juice. Firiji eyiye juddemu byakunywa. Mukyala muzungu ali bulala. Ate ono omukyala muzungu ajja basobola. By the way, nalaba ne mukyala muzungu oli omwana gwe nali simanyi nti ayomba. Naye banaye ng'ayomba oba ali lubuto lwe lumuyombya. Manyanga Joan. Naye ng'ayomba bulala ne ngamba. Bakyala bazungu nga bali bulala. Agambye n'okugamba mbu ssebo mbu mwe gye mukabira eyo ye asula mu hotero hotero omuzungu n'ali kuli ku live bwe yeetegereza. Anange wekubanga okufuna omuzungu kunfuula distressed. Nze siina gafuuka distressed kubanga muzungu bannange. Anyway, congratulations bakyala bazungu, sikyayagala kubalumba nnyo kubanga nammwe mulina stress zammwe ezibalumba eyo naye nga